Nkwaniriza nategwe mukwano gwaffe atugoberera era nga nkujukiza nti subscribe updates omukulu Kyagulanyi Ssentamu nate azzeemu okubanga atabukira gavumenti y'omukulembeze w'eggwanga President Yoweri Kaguta Museven. Omukulu ono Kyagulanyi Ssentamu nate azzeemu okubanga atabukira Museven oluvannyuma lw'okubanga waliwo omuntu omulala nate eyawambiddwa. Omukulu amanyikiddwa nga Honorable Barnabas Tinkasimire onono nga Member of Parliament owa Buyaga West Constituency. Kigambibwa nti omukulu ono yawambiddwa nga ali ku mafuta aga Rubis Petrol Station Makerere ssaawa 11 ez'olweggulo. Kigambibwa nti abasajja 10 balina emmundu babadde mu mmotoka eya drone be bagenze maaso n'okubanga ate bakima omukulu ono we yabadde ayimiridde. Kakati kigambibwa nti newankubadde ono omuntu wa NRM era nga ono ali mu Parliament nga yayita ku tiketi eya NRM, kigambibwa nti gye buvuddeko abadde ayogera ku nsonga ezimu naddala enfuga ey'omukulembeze w'eggwanga n'okubanga ate agenda maaso n'okubanga ateekamu amaanyi mangi okubanga atuleetera mutabani we omukulu General Muhoozi Kainerugaba. Kakati omukulu ono azze abivumirira nga ngamba nti tabyagalira ddala okubanga ate famire eno egenda maaso n'okubanga ate etuleetera mutabani okubanga nate naye yenyigira mu byobufuzi okubanga asikira kitaawe mu ggwanga lino erya Uganda. Kakati famire y'omukulu ono Barnabas Tinkasimire bavuddeyo ne badduukirira omukulu Kyagulanyi Ssentamu ne bamugamba nti omuntu waabwe tebamanyi gyali, tamanyikiddwa gyali ssaawa zino, era kigambibwa nti famire eno yeeraliikiridde okubanga omuntu waabwe ali mu buwambe, ali mu kutulugunyizibwa. Omukulu Kyagulanyi Ssentamu avuddeyo n'agamba nti we join other Ugandans of good conscience in demanding for his immediate release from illegal detention. Era n'ayongerako n'agamba nti recently we warned the greedy, selfish, thoughtless NRM MPs against passing the UPDF amendment bill. We told them that as day follows night, many will fall victim to the same criminality. They are legislative into law. Hopefully, what is happening to Honorable Kantisimire will be a wake-up call that in a sinking boat, no one can be safe. Ye watyo agenze maaso n'okubanga ate gamba nti teri muntu ali seefu, buli muntu ali mu katyabaga. Kati omukulu ono Kyagulanyi Ssentamu bino abyogedde oluvannyuma lw'okubanga gye buvuddeko UPDF amendment bill yagenda maaso n'okubanga ate eyisibwa ng'omuntu wa bulijjo wakuwozesebwa mu kooti ey'amagye, nga omuntu yenna anaasangibwa nga ayambadde ebyambalo ebyefaananyiriza ebyo eby'amagye ajja kuba nga atwalibwa mu kooti ey'amagye, nga kooti eno ey'amagye kiba kizibu okubanga ate omuntu avaayo, emisango giteekeddwa okubanga ate gimusinga. Nga twetegekera akalulu k'omwaka gw'2026 nga bannayuganda bajja kuba nga ate balonda abakulembeze baabwe, naddala omukulembeze agenda ofuga eggwanga lino erya Uganda 2026, nga President Museven nate yalaze interest okuddamu okufuga eggwanga lino oluvannyuma lw'okuba nga afuze eggwanga lino emyaka 4 mirambirira. Kakati nga bannayuganda bajja kuba nga te baddamu ne balonde omukulembeze gwe basuubira okubanga ajja okubafuga emyaka gino egijja, emyaka gino 5 egiddako. Kakati nga President Kyagulanyi Ssentamu naye yeesimbyewo ng'asuubira okubanga ate wakwetaba mu kalulu 2026 era nga ono ayagala kujjako President Yoweri Kaguta Museven. Kakati mu campaigns ezigenda okubeerawo mu myezi gino egijja maaso, bangi abajja okubanga ate basibibwa, wabula UPDF amendment bill eno eyinza okubanga ate egy'okunyigiriza bannansi mu ggwanga lino erya Uganda, naddala abo abali mu opposition, nga tuze tulaba bangi nga bangi basibibwa batwalibwa mu makooti, naddala kooti y'amagye, ate nga bo si bannamagye naye nga bantu ba bulijjo abateekeddwa okuwozesebwa mu kooti eza bulijjo. Stay tuned. Don't forget to subscribe.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, I'm losing shit. A stupid myth, you choose to live or choose to dip. You choose to fight or lose your grip and lose a gift. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. Yeah. There's no mercy in this world, just hunger-thirsty persons in different versions, each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your own tissue. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on, cause society's a myth put there to make you sit. Listen to what they give. Don't ask questions, shut your lid. Yeah, don't ask questions, shut your lid. I need to run away from this and go get off the grid. Feel like my brain is overloaded.